Okay, LMTV Uganda mugamba muti abalungi mwena beekumidde ku LMTV Uganda mwasibye muti mbabuuzaako okusinziira mu bitundu byonna gye musinziira wena gwe wenna atulaba. Nkulamusizza nnyo mwebale kola mwebale kuyiiya. Ne mbuuzaako ttiimu LMTV fans mugamba mutya mwena batabira ku YouTube, Instagram, Facebook wamu n'ezo group zonna ezitulabira ku Facebook, abatulabira ku imo bannange mugamba mutya mbabuuzaako programu ebeera step bars sonsomola wano wokka program ebeera ekwa amawulire agabeera gakwataganidde ku celebrity ebiba bitambula kati nno munnange olwaleero nzize n'ebyafayo bya Rema Namakula. Abamu temanyi Rema Namakula yazaalibwawa yasomerawa background abamu mulaba mumwegomba mukitegeera naye olwaleero ku LMTV Uganda twasazeewo ne tugamba ye bannange lwaki tunoonya ku byafayo bya Rema Namakula ne tubikuba abantu mu maaso ne babeera nga babitegeera munnange agenda okubeera nga afumbirwa Dr. Hamza Sebunya nga naawe oyina kw'omumanyiko akatono saagala ogameze Rema mumanyi naye nga webajja ne bakubuza background ye Rema yasomerawo nga tomanyi nawe gye yasomera nga tomanyi oba yasomako primary secondary nga bina tubimanyi naye olwaleero naffe ne tugamba bannange nekiba kibe naye olwaleero katukole ki katubibaleetere kakati nno ngenda kubanga ntandikira ku byafaayo okusoma kwa Rema byali bitya abazadde be abazadde ba Rema bonga bo bafa era kigambibwa nti Rema Namakula yazaalibwa omugenzi Hamida Nabosa wamu n'omugenzi Mukibi Semakula era munange bamuzaalira wali Rubaga hospital wali bannange kitegeeza Rema Namakula bamuzaalira mu kibuga muno Kampala wali Rubaga era nga munange bamuzaala nga enaku z'omwezi 2 zaali enaku z'omwezi 24 omwezi gwali gwakuna omwaka gwali 1991 bwe batyo we bamuzaala era Rema Namakula kigambibwa nti Rema Namakula ye mugalanda mu famire eyewaabwe era maama we gwe baasembayo okuzaala bagenda okufa nga munange Rema Namakula bamaze okumuzaala kubanga bagenda okufa nga Rema Namakula yali akyali mwana muto era Rema Namakula munange bwatyo bwe bamala okumuzaala nga bomanyi nti omwana bwatuuka myaka 3 abeera alina okutandika okusoma myaka 4 yatandikira ku Kitintale primary school awo we yasomera amasomero ebyo bene ebibiina baby middle top biki ebyo bene okuddagulu mpaka P7 ate munnange bwe yava awo ne bamutwala ku St. Bali ku Dembe Senior Secondary School wali Ekisoga awo we yasomera O level ne A level awo bene we yabisomera we yabikwasaganyiza era munnange awo olugendo lwa Rema Namakula olw'okuyimba we lwatandikira nenga Rema Namakula nzarwa ye Masaka Rema Namakula akwegamba ekikaki abantu waliwo abantu abagamba walu ne bajjajja benawulire sese Rema Namakula kitegeeza ayina ekika kinene ekika kigazi mwana ne womulaba nga face mwana yakulira mu family ejjudde abantu naye nga Rema Namakula abajjajja be bo babagalamiza wali Masaka kitegeeza Rema Namakula nzarwa ye Masaka munnange bwatyo bwe yamaliza wali ku Kitintale primary school P7 ne bamutwala wali ku St. Bali ku Dembe awo yasomera munnange O level awo ne A level awo oluvannyuma yeeyunga ku University y'Ekyambogo naye before nga tanaba kweyunga ku University y'Ekyambogo era ku lugendo lwa Rema Namakula olw'okuyimba awo wennyini we yatandikira era y'omu kubaali bakulira ekwaya eyo ey'okusomero eya St. Bali ku Dembe Senior Secondary School y'omu kubaali bagikulira awo bwe yamala olugendo lwe yamalirizawo A level ne O level ne yeeyunga ku Kyambogo munnange bannange bino ebintu byo gwe wena bali tamanyi Rema Namakula simanyi biki bwetyo olugendo lwe ate ddo we lwatandikira kakati olugendo lwa Rema Namakula olw'okuyimba bwe yamaliriza senior 6 awo muvaaka awo manyiye obeera olina okusireyinga obuviri obukuzizza obusibye ye Rema Namakula n'agamba nze sigenda kusireyinga ye n'agamba kansireyingire mu music awo munnange ye bwatyo we yatandika olugendo lwe olw'okuyimba yatandikira mu karaoke mu vaaka ya senior 6 bwatyo
najja ng'ayimba n'ayimba nga bw'omanyi nti bw'ogenda mu karaoke oba omanyi ennyimba z'oyimba olina omuyimbi gwe weegomba bw'ogenda mu karaoke oyo omuyimbi gwe weegomba oluyimba lwe oba ng'olumanyi olwo munnange lwoba oyimba naye nga ye yali yeegombanga nnyo Juliana Kanyoomoozi ng'era ye bw'agenda mu zikilaabu okuyimba ayimba nnyimba za Juliana Kanyoomoozi bw'atyo bwe yatandika olugendo lwe awo munnange w'omanyi ebyokubeera bw'atyo munnange we yagenda ne yeegatta ku mukyala Halima Namakula munnange ngera yagendayo nga kiyambiwe okitegeera yagendayo nga kiyambiwe ng'amuyamba kitegeezebwa nti ne Halima Namakula yali mukyala muyimbi bw'atyo Rema naye bw'atyo we yasobola okwegatta ku mukyala oyo ng'akolanga kiyambiwe bwe ngamba kiyambiwe kiba kitegeeza yali akolanga menta we ng'amukolera ewaka keera ku makya nammwe mubimanyi kubanga mukozesa abaana b'abantu bangi bw'atyo munnange olugendo lwe lwatandikira ne gundi Halima Namakula menta we gwe tumanyi nga ssaawa zino bw'atyo nno munnange omanyi bw'oba oyina ekirooto bw'atyo bwe yeeyunga ku mwana mulenzi Bebe Cool bw'atyo bwe yayingira ekibiina kya Gagamero awo we yatandikira Gagamero Recording Group bw'atyo we yatandikira kakati munnange biba biri awo olugendo lwe lwa Gagamero bayimbye ennyimba videos bw'atyo munnange Bebe Cool ye yali ali ewaka yagenda okuwulira nga Rema Namakula amulaba ku telefayina nga Rema Namakula ayogera okutongoza album eya Ssekinnoomu ekintu ekitaasanyusa Bebe Cool n'anyiiga nnyo n'agamba omwana ono ayinza atya okwewaggula bw'atyo Rema Namakula ayinza atya ani amuwadde obuyinza bannange awo nno mu 2013 awo ebintu bwe byatandikira okukaawa awo enva ne Rema Namakula yali oba yateekamu kaamulali mungi bwe bityo kati nno munnange ye Rema Namakula 2013 bwe byakyankalana n'ava ewa Bebe Cool bw'atyo yatandika okwetongoza nga omuyimbi agenda otandika okuyimba yekka awo n'afulumyayo akayimba ke bayita oli wange bannange ndowooza akayimba ako kaatunda nnyo mwenna mwakaagala ne bagamba mwana alina eriiso biki n'alufulumya oluyimba olwo lwakwatayo nnyo n'abeera awo ng'ayimba awo n'atongozayo bw'atyo ate mu 2006 Rema Namakula yalondebwa okukulira Uganda mu Coco Studio Africa season ey'okuna abayimbi abalala baali bangi omwali Lydia Jasmine omwali ne Eddie Kenzo gwe tumanyi nga right now Saako radio ne Wizo abeetaba mu mpaka ezo ez'okuyimba mu Coco Studio mwalimu n'aba Nigeria baali bangi nnyo ddala naye awo olwamala bwe bityo munnange ye bw'atyo bwe yalondera goyinza ogamba Rema Namakula lwaki ye tagendangako mu Coco Studio munnange bwe bityo yalondebwa naye nga kigambibwa nga tuzzeeko emabega Rema Namakula ono mu kusoma wane oyinza ogamba engeri gye baafa ate Rema Namakula bamuwerya batya Rema Namakula engeri gye yali amanyi okuyimba nga muyimbi mulungi ate nga munnakatemba w'amaanyi nnyo ddala essomero ne lisalawo ne limuwa basale era bw'atyo kwe yasomera olw'okuba nga yali amanyi okuyimba ekitone kye ne kimweyimirira bw'atyo bwe yamaliriza secondary ye ne yeeyunga ku Kyambogo University awo yasisinkanye omukyala Halima Namakula awo n'amwongerayo n'amusomesa university bw'atyo bwe yeeyunga ku Gagamero bw'atyo ate bwe yeetongoza n'ayimba oluyimba oli wange mu 2013 awo ebintu bwe byatabukira bw'atyo n'ajja ng'akwatayo ng'akuba obuyimba bwe bw'atyo ate era mu 2006 bwe yeeyunga ku mpaka za Coco Studio n'agenda omwana n'akwasaganya ekintu najja ng'atambuza ennyimba bw'atyo munnange bwe tugenda ku famire olwo tugenda ku famire egamba muno tugenze ku famire bw'atyo bwe bakwatagana n'omwami Eddie Kenzo bw'atyo bwe bakwatagana kimanyi naawe ebintu awo ebibeerawo bw'atyo bwe yamuteekamu omwana gwe tumanyi nga right now Amalu Mjoma Kenza ali wanene ali mukuseka omanyi ali behind the camera bw'atyo bwe yamuteekamu omwana Amalu bwe batyo bwe baamuzaala era nga kigambibwa ono omwana baamuzaala ku
Paragon Hospital mu kibuga ekimanyikiddwa nga Bugoloobi gye baamuzaalira Amaalu gye baamuzaalira ng'era taata we ye Edilisa Musuuza. Bw'atyo yamusanga ne Maya Musuuza ne beegatta, okitegedde ne beegatta famire awo bw'ekyo bwe yawerera bwe bityo ate awo kati awo Dr. Hamza Ssebunya bw'atyo bwe yayingirirawo naye nga Rema Namakula ennyimba ze zaakwatayo nnyo era nga ku nnyimba za Rema Namakula kwe kuli Oli Wange, Akatonotono, Lean on Me, Lowooza Kunze, Deep in Love, Mukyuzi atuuse ku Kaliba, Fire Tonight. Bannange ayimbi ennyimba nnyingi era omwo mwawangulidde award era baamuwa award eya hip hop music mu 2013 yawangula omuyimbi. Yes, yawangula. Abayimbi baali bangi nnyo naye munne yali omukyala ayimba hip hop ng'ayimba bulungi ne bamuwa award mu 2013 naye ng'oluyimba olwamuwanguza baluyita Oli Wange era ye yasinga okuleeta omuliro ye mukyala aleese omuliro ogw'amaanyi nnyo mu kuyimba. Bw'atyo munnange bwe yeewangulira award eya hip hop bannange ndowooza omukyala ono ne bwe yali yeegomba Juliana kituufu kyali kyamaanyi. Bw'atyo n'atambuza ennyimba mu 2014 era n'awangula Oli Wange. Bannange gwo omwaka gwamutambulira bulungi nnyo nini ddala. Bingi nnyo byazze ayimba R&B. Bannange olugendo lwa Rema Namakula bwe lutyo sijja saagala neeyogerere nnyo. Ennyimba ze zonna muziwulidde era yayimbako simanyi gaali maka Dembe olwo nno ng'akyasomera eyo. Bwe lutyo olugendo lwa Rema Namakula n'ebirala bingi. Bw'atyo kati bwe yeeyunze ate ku Dr. Hamza Ssebunya era agenda kuba nga olunaku olw'enkya amwewangulira wali eri mu makage n'ekigambibwa nti abantu be baayise ku mukolo ku kyalo baayiseeko abantu 15 ate ne bajjajja ne bavaayo ne boogera ne bagamba ewaffe Rema Namakula ekika kigagga kirina ssente lwaki teyazze eno ne bagamba kale oba bw'atyo bwe yasazeewo naffe tetulina buzibu naye nga kirabika kigamba nti bajjajja bo aba Rema Namakula banyiivu. Bajjajja ba Rema Namakula bo babadde bakimanyi omukolo Rema agenda gutwala Masaka naye ate munnange sigi yagututte. Munnange kyewuunyisa bwe bityo munnange lwe lugendo lwa mukyala Rema Namakula. Okay, mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde nateera mpaka wano naye nga nyongera ddala okubeebaza gwe wenna akola ekyamaanyi gwe wenna alikinga, asubscribinga, sharinga, commentinga ngamba okola kyamaanyi. Nyongera ddala okujjukiza nti yongera okulikinga, yongera okusubscribinga, yongera okusharinga n'emikwano gyo ate obagambe nabo basharinge. Munnange tweyagaliza ekintu kino tubeere nga ffenna tukinyumirwa naye nga tenyongera ddala okujjukiza gwe wenna ayina akalango oyagala kulangira bizinesi yo oyagala tugikube abantu mu maaso tukooneko ku nnamba zaffe. Ennamba gy'olabe yeeyita ku screen tukubireko ffe tujja kuba nga tujja wooli tusobole okuba nga munnange tukwata akalango ako kubanga tukeetaaga. Gwe wenna ayina essomero oyagala tukwatire essomero lyo tulina program wano gye tuyise Totozi Connect. Tujja kujja tushootinga essomero lyo ate nawe libeere nga liyitako wano ku mpewo za LMTV Uganda. Nyongera ddala okubeebaza mwena groups ez'enjawulo LMTV fans mwebale nnyo babbi bye mukola mbeebaza. Ttiimu nnyingi ttiimu eya Queen Farida mbabazi mbaagala nnyo mwenna. Ngenda kubasibulira wano naye nga abadde abatuusaako programu eyo simulaina mbadde mwana muwala Queen Sylvia abadde amabega wa kamera bamuyita mwana muwala Joe Mackenzie gwenkula naye wano program Stebbaza ate producer ffe n'abeera King Montage omu bw'ati yabitematema n'aba nga abibasuulirayo. Mubeere bulungi mweraba.